Ako ka federation kammwe muli fake. Kyokka kye musinga okumanya kusuubiza bantu ne bajja ku federation ya ku Sima Jam Session ne bayimba bambi twaze kutereeza industry, baze baze kutereeza industry ne mubasuubiza ebintu. Ki kye mwali mutuukirizza ku byonna byonna bye muzze musuubiza abantu abo? Nothing. Abo nvuddeyo. Nvuddeyo. Naye nze siri wa federation. Siryangako ssente za muntu yenna. Siryangako ssente za muntu yenna. Siri mu federation. You understand? Kati ndi ku side, ndi muntu wa bulijjo ayagala ekiddako. Nkiddamu, federation fake. Era mwenna abagendayo ku federation mumumanyi, nze siriiyo. Kyagulanyi yagezaako tune Kyagulanyi yagezaako tuneggula ne tugaana okunegguka nga tuli ku bulimba tulimba ono mukwano gwange. Pulezidenti w'eggwanga yagezaako tunegula ne tugaana oneguka. Mpulira abayimbi muddeyo mulabe buvidiyo bwa Bobi Wine oyo yagezaako otunegula ne tugaana oneguka. Okitegeera ne tugaana okuneguka. Naye nze naneguse kuba namaze kulabako mwana. Okitegeera namaze kulabako nti abantu batwagala tufudde, abantu batwagala tuli bafu, tebaagala mulamu mwana, baagala afudde bajje batandike okucelebratinga. Ompulira baagala afudde, they want dead ones. After you dying, they come and start celebrating you. Mbu bannange bwe batandika okweweesa bu speech ne bayimba obuyimba bwabwe natandika mbona